abde byuma Bamakanika b'ekibuye katwejjuuko zooni batabukidde munnaabwe gwe balumiriza okwonoonanga mu mmotoka zaabwe okuzifuula looji ekiro n'okuzibbangamu ebyuma. Abemoka wetera okingalooko bagulawo ne bajjamu ebyuma atoyo omubbi gwe bakutte bamusuzizza muno mu kakonteyina. Ono wazobbaga nti omubbi ono namukutte aye naye ne bakola ki? Ne bamukwata. Baba nnyini mmotoka nti ateeka abaana mu mmotoka Ono gwe tutegeddeko eri amatebo bamusikaasikanyizza okutuusa lwe bamuyuliza essaati nga bamulumiriza okweyisa mu ngeri eteri ya buntu. Ono okumutuusa ku mbeera eno kiddiridde okusanga emmotoka emu mu galagi nga yabbiddwako ebyuma kyokka ng'erimu popo kyokka nga matebo tava mu galagi zaabwe. Aleeta abaana abasuzaamu yagifuula nnyumba y'eno yafuula looji mwasuza abantu gwe mugambe mateba muppi aleetamu n'abapangisa be. N'ebintu ebiba bisigaddemu ki mu galagi ene abikolaki ne babitwala. Kali ogenda okusanga baba beerabidde ebintu byabwe awo bagendesanga nga tebikolaki ebirimubanga ofunye okutakkanya naye si bwe kiri Oluvannyuma lw'okumusikaasika ne bamuyuliza essaati mwabadde Mateba agenze n'akyusa n'oluvannyuma n'annyonnyola omusasi waffe embeera ebaddewo. William Buyondo yakusakidde eggulire lino ku lwa Bukedde TV.